Kaakati mujja tusinikemuko ku mannyo, mujja tusekemukko. Abavubuka bano bali mu mpaka za kwekuba ngolo. Bolaba bo tebali mu kulwana nedda. Ne waliwo empaka ze baataddewo nga za kwekuba ngolo. Baataddewo omutwalo gumu. Mwekoonaganya emitwe bwe muti, buli omu n'ateeka omutwe gwa munne ne mwekoonaganya ekyenyi. Kati engolo muziyise eno bwe muti nga wolaba bwe bazikola. Gwe bakuba engolo n'asooka okuvaawo aba aluuzinze. Asigalawo, asembayo okusigalawo y'aba awangudde omutwalo. Kati ndabye ka vidiyo kano kansesezza nnyo, kansinisizza nnyo amannyo, sijja kukulimba. Abavubuka balina emizannyo gye bakuliyeetinga. Ng'olabira ddala mu butuufu kisingako okwenyigira mu bubbi. Kisingako okwenyigira mu bubbi ne bakola emizannyo nga gino. Beekubye engolo, omuwanguzi atwala nusu mutwalo, gwe bawangudde avaawo na bulumi bwa ngolo. Oteekawo omutwe ne mugwekoonaganya bwe muti, kati ono ng'ayita eno, ono akuba, n'ono n'akuba, n'ono n'akuba, n'ono n'akuba, n'ono n'akuba, n'ono n'akuba. Kati obulumi bwe bukusukkirirako nga bungi, oli wa ddembe okuvaawo, naye bw'ovaawo nga ggwe osoose okuvaawo, baba bakuwangudde, baba bakulidde, baba bakuwangudde. Kati omuzannyo guno bagenda bagutambuza mu bantu ab'enjawulo. Kasaba kusanga nga bagamba tulina empaka z'okwekuba engolo, nga balondayo abantu abatambula ssekinnoomu, nti osobola okugumira engolo, nti nsobola, olina omuntu omugumu gukaluba nti ye, nga baleeta n'omuntu omulala nga mwekuba engolo, awangula nga bamukwasa omutolo gwe ogw'ensimbi ng'agenda. Baagala koppa bazungu, abazungu balina emizannyo gye bazannya egy'okuwekuba empi. Egyo mizannyo muli n'akuba munne siraapu wano n'omusaayi ne gujja mu nnyindo. Kakati kansooke nkutuusako vidiyo eno naye ng'egenda kukusinisa amannyo. Era mbuulira paati ki esinze okukusanyula mu bakubi b'engolo b'olabye? Baliwo abasinze okukusinisa ku mannyo? Mbadde sinza butagibatuusaako. Nkusaba ogimpereka like, vidiyo etambule etuuke ku buli muntu. Yeeyo. Sente zange zonna nzitwala, tewali byanga. Ngenda kukuba ggwe engolo kubanga ggwe tonsobola, zino sente nzazitwala. Hello. Bakudde sente waneno. You don't know. Hey! Zonna wamu. Engolo lirode. Jangu twewume. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Don't be someone's style. This how I started. Yeah, yeah. This how I started. Kakati mubeerabiddeko bulungi nnyo embeera bwetyo bwetambudde. Emizannyo gino abantu bagicreatinga okuba nti bejjako stress n'okuba nti ne kakati nga nze neetaba mu kwekuba engolo mbu bampe nusu mutwalo, sisobola. Naye okusinziira kye bakola si kulwana. Ekisookera ddala omuzannyo guno sigamba nti gucreatinga kulwana, nedda, si gwa violence, muzannyo ng'emizannyo emirala. Okimanyi nti omuzannyo guno ogw'okwekuba engolo singa gubadde mu bazungu gwandibadde ne ku ma TV gulagibwa nga gutuuza abantu nga bagusasulira okujja okugulaba omuzannyo guno ogw'okwekuba engolo. Ba abazungu balina engeri gye bakolamu ekintu kyabwe nti mmwe ekintu kye mulaba ng'ekitaliimu makulu ate bo bakifuula ekyamakulu. Okitegeera? Balina emizannyo gye bacreatinga nga wano e Uganda temusobola kugikola. Omuzannyo gwa arm wrestling wano e Uganda sigamba nti weeguli, mubiraba ng'ebyekisiru naye ng'ate eri bo babikolamu ssente, n'ababizannya bennyini nnyini nga babifunamu ssente. Omuzannyo gw'okwekuba empi ng'esiraapu wano ku ttama, abantu abaguzannya bafunira ddala ssente ate nga teguincitinga violence nti ojja mu mpaka z'okwekuba siraapu ne bakuwujja oluyiirwo oluba lumu naye nga lwa mugaso, omwana akuba oluyi n'olubala ettama n'ozimba ettama ne likoma eno. Abazungu babikolera ddala. So Abannayuganda omuzannyo guno singa gavumenti ebe erina engeri nti sports waffe abantu kale kwegamba nga sports ekitongole ekiddukanya ministry eya sports ng'erina engeri kale ng'efa ku byemizannyo guno, omuzannyo guno abantu basobola okugujjumbira nga wala bwe bajjumbira ebikonde nti mpaka za kwekuba ngolo bagujjumbira. Okitegeera? Nze bwe nalabye ka vidiyo kano kannyumidde nnyo, sijja kubalimba, era kansesezza nnyo ne nsaawo ne ŋŋamba owange kanzije nkasheyaringeko n'abantu bange nkabalage nabo basinikeko ku ki, basinike ku mannyo, kubanga munnaye tufuna olunaku oluwanvu, oyita mu bintu bingi, emirimu gikusumbuye, kugamba olunaku ne lukutambulira ddala nga lwa stress. Kati bw'ojja wano ku channel ya CEO Michael Uganda n'olaba vidiyo ng'eno n'ekuleeta akaseko ku matama, olunaku lwo nze mba ndukukoledde munnange, mba ndukukoledde, mba nkutadde akaseko ku matama, ebirala biba bisobola okugenda mu maaso. Okitegeera? So njagala ombuulire paati ki esinza okukunyumira, ngolo ki esinza okukukolera ekusanyusiza n'ogamba baaba omwana ono yakuza omutwe era akuba engolo. Nze ono omuvubuka ayambadde orange ne buno obwana obubadde obuto bwe businze okunkolera. Kana kakubye munne waako engolo zibadde bbiri zokka, oli abadde amaze okudduka mu kifo ng'agenze nga kano kalidde ssente. Okitegeera? So byebyo ebiri ku side eyo, naye nga mwena mwena abeekumira ku mukutu mubere kuba nti ate musubscribinga. Nabagamba eno y'ensibuko y'amawulire ng'otagenda kusanga wantu walala wonna. Eno ye TV gye mulina ku mukutu guno, ku mutala guno, eno ye TV yokka gye mulina egenda okubatuusaako amawulire agatali ga bulimba, agatali ga kukonjera, agatali ga kuvuma. Ekintu nga bwe kiri bwe nkikutuusaako. So mwena mwenna abasubscribinga mukola omulimu gw'amaanyi. Abatannaba kuba nti ate mutweyunga ku simanyi kye mulinda, simanyi kye mulinda bannange. Naye nga nina ke njagala okuyisaawo katono. Njagala kutandika ka campaign kange ak'okusonda studio. Njagala kola studio bannange. Njagalayo microphone, njagalayo microphone zino ennene, microphone eno empanvu, njagalayo kamera, njagalayo table, studio table, ogu njagalayo studio chair, njagalayo laptop, njagala ebintu bingi ebigenda, njagalayo sound card, njagala ebintu bingi ebigenda okuba nti bikola studio. So mu maaso awo nja kutandika okukolayo ka campaign kange, munsupportinge, munsondereyoko kasente nsobole okuba nti mbaweereza ekintu kino tukiwanikire ddala, nga nsobola okuba nti nkola broadcast ne mbakyaza wano nga nina gadgets ezisobola ezimalayo. So right now nkozesa simu yokka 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 gye nkolerako buli kimu, gye nkozesa okweditinga, gye nkozesa okufilminga, gye nkozesa okitegeera. So essaawa yonna yonna bwe naba mbayisizzaamu bannange enteekateeka ezo, mbasaba n'omutima gumu gwonna gwonna bannange musobole okuba nti ate mumbeereramu, munfunireko kasente akatono, oba gy'oli ng'osobola okumpa okumblessinga n'ebyo ebintu, nompayo ka microphone, nompayo ka laptop, nompayo biki, oba nonfunirayo essimu ennungi, nja kuba neeyanziza nnyo. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli, kansule nti mbakola obulungi obutagambika. Nammwe mwebale kuba nti ate mwekumira ku mukutu ne mutwala obudde bwammwe ne musobola okuba nti ate muyitako ku wano ku CEO Michael ne mulaba vidiyo ze mbateereddeyo. Mbaagala nnyo, Mukama Katonda bankuumire mbeere bulungi, mweraba.